tukyagenda maaso n'okuwuliziganya obwaffe bwakutuusaako ensonga bwe ziri. Nina Calvin Kayanja okuva ku Calvin Kayanja Immigrant Services. Ensonga zikwasaganya abagenda ebweru n'ebisigadde n'abalina ebizibu abagala okudda wano. Calvin abeerawo kubanga akutaasaako ku mbeera. Calvin, buuza ku bantu engeri okunyikiza ekigambo kya no trafficking. Ndi musanyufu nnyo okubeera nammwe ku Ugandan Lifestyle nga tulaba engeri gye tulwanisa ekikukusa bantu n'okulaba nti tuyamba baganda baffe abali ku mawanga. Calvin Kayanja wane emutundu waali munoonye ku Facebook pages kwona abeerako ensonga n'abeerawo nga azikunyonyola bulungi. Calvin, ensonga jenya twogereko waliwo ensonga ndala z'okuwulirako eza bbanka. Waliwo complain eri ku salt media oko muvubuka adeya complaininga ku bbanka emu ng'agamba nti ensimbi ebintu bibatabuseeko nabakola ki babba sente zaabwe. Njagala osooka onnyonnyole olina okubanga oze kompany ozifuna ebintu bya banka sibimire bitya n'abaana genye batekamu sente. Bbanka wadde nga salt media tenakiyingiramu ffe tubadde tu receivinga complaints wano buli lunaku eza banka okubba abaana sente naddala ze basindikira ku money gram. Okitegeera bulungi abantu babba sente z'abankuba ki ekitagambika naye ng'ate bakola mu banka ezo zennyini tongama ti batera batera bennyini be babba sente zino omanyi bazibba batya? Kyenjagala okumanya bw'ogendayo n'ekipapula bw'oti nti bansindikidde sente naidiyo bagamba kolamu photocopy okole ki ogireete. Bw'ogireeta n'ogiteeka ku tera oba wadde nga si photocopy n'otwalayo ID eyo yennyini ono yebuzaabuzaamu katono nti netiwaaka n'akuba ekifaananyi n'akisindika ku WhatsApp n'akuba n'olupapula n'asindikira oli omufere we omufere munne n'agenda ku NASA n'akola amannya ge gamu mu ID n'akola amannya ge gamu n'akola enamba y'essimu y'emu akola national ID naye nga identity ya kasojjako enamba zokazimala kuba zibajjako kati ye nga akwata kino ekipapula bakwata kino ekipapula ky'osindikiddeko sente oli bw'amala okifuna tera akikuba ekifaananyi oba n'akopinga amannya agaliko ne kodizi za sente n'aweereza omufere munne gwe babba naye. Kati mufere munne gwe babba naye n'agenda ku NASA n'akozesa ID ng'eri mannya ge gamu ne ge basindikiddemu sente n'agenda mu banka endala n'aggyayo sente ezo na withdrawing. Kubanga bo kye batunuulira aba banka ID ogirina sente kweziri ku system bazisindise mannya ge gamu kodi zo zirina security codes zezo sente kweziri ku system nga bazimuwa tebafaayo nnyo okulaba ebifaananyi ebyo tebatufaayo nnyo ate sente bwe baba bazisindika kuliko ekifaananyi ky'omuntu gwe bazisindikira basindika mmannya kambuze ekirala nkola ki endala eyitibwamu eyo ngitegeere kuba kati omuntu waakwegendereza nnyo kuba bonna be babbye sente babagamba netiwaaka nfu dinda mwawe eddakiika ogenda okudda nga baga teziriko ku system zaabuliddewa kati engeri abantu gye baba nti bali green about obubbi buno obupya tebategeera n'addayo n'enkya ng'oli sente baaziggyayo dda olugira nga bamugaa sente baaziggyeyo twalwanagana n'omufere y'omu eyabba sente z'omuwala ali Saudi Arabia yazibbira mu bbanka eya Finance Trust naye sisitimu yonna we baazibbira ne pulaani zonna ze baakola zaava ku teera yali ku kawunti ku kawunta yakwata information ya kasitoma n'agisheyalingira omufere mufere munne gwe babba naye omukadde bwe yajja okuggyayo sente n'atwala olupapula lwa muzzukulu lwe bamuweereza ku WhatsApp n'akuba akafaananyi teera kodi zikweziri n'amannya n'asindikira omufere omufere n'agenda ku NASA n'acupula ID national ID n'agenda mu banka endala n'awaayo kodi zizino n'awaayo ne national ID eri feke ne bamuwa sente okitegeera naye twalwanagana okutegeera ekituufu nti mufere ono teera yennyininnyini be bateeka mu banka okuyamba abantu ate be babbi kubanga banka egamba ye ng'agamba nti nze we baaleetedde olupapula netiwaaka teyabaddeko era ne mbaga abagumiikirizeemu kumbe mu bwangu awo weyakikoledde n'ategeeza mufere oli munne.
kati bakupendingisa mukatono ntite wali network bone beshe yali ngira details za sente zone baziba obubbi buli mabanka gano genyini batera benyini abakola mabanka bibabba sente zafu era che tusaba batera bano benyini tebakirizibwa masimu mekukirizibwa masimu muondongo kubanga tuchisanze ngapo twala empapula bakuba bifana nyine basindikira bali abafe neba connecting anti kozesa manya bwegati kola national ID gende liba kujeyo sente kubanga sente okuza identifying ano kuzija wetaga manya ga muntu na code so abantu babere nyokin buli lwola bantera mu banka nga atagalira tagalira kapapula kaka kube bifananyi toleka una chipapula kyo nacho nachiri code details za sente zonga baziweleza kuva bwere twatagala no mufere ne yegana na agamu mukadde we yajidde wano network atayabadde ko ku system ne tusaba bank erete footage nga fobu bitubumanyi ne tusaba bank erete footage obono teyanize ku simu nge chipapula kiri yao ku meza bwe yamala okugamba omukazi inti tekuli network soko mumikirizemu nanyi ganyi gesimu kumba yali akuba biki bifananyi ne tubagambo yalete WhatsApp ye tulabe obe numbers tezi coordinating obe number ete yakubira ko ku muntu ono twagenda okugenda mu system okugenda mu yatero kusaba abantu abali bakubide ku mufere ya yese nga netera mwali ye yamutegera atya bwe yategera ntu mutegede nanya muko musango kuchali ku police okitegera so embere eyo tulina okubeera abeegendereza n'abagezi ennyo tokkiriza kuleka details za sente ze bakuweereza wadde okusumagiramu abateera bakola ku mabanka babbi era banka zonna ezinaaba zitajjeeyo liiso joji ku bantu be zikozesa naddala abavubuka n'abakyala babba sente z'abanyinaffe tuli baakuzanjula eri eggwanga ezo tuziboyikootinge okitegeera kati tugenda kuziboyikootinga buli banka etafaayo nga bwe bagiyisizaamu essente babbanzi be mwe muveeyo buli gye bavaayo gye twabya tetuddamu n'akawunti tujja kulagira famire zammwe bazigale gwomanyi mwana bw'abonaabona essente bazibbire ku banka kakati for that ekya banka tukitegedde wano kati solution ku baana bali mwinako gye musobodde ofunayo andi kati solution nga sente bamaze okuzibba tulina kukwata bazibbye kati bate bali abazisindika kubanga ti banka wanga ndo bagana tozo sindika kubanga ti banka omusango go twali twagala nyo tukuteke ku banka kubanga mukozi wayo nenga baba tukate muina bujulizi bomala kiraganti mukozi wa banka ya sente zino kale omukozi wa banka aina kwe yakoze na ikonzipira sene baba sente za customer naye yazibye mulala si mukozi wachi kubabo otunulira tezavilide yo wano zavide walala zavilide yo walala yo mukozi wa banka hizo kubaya sharinga information atenda chote muchina ko bizuri zikubaya duka keka kodi yoko ka abo batera ba sharinga information eri babbi banabwe babbi banabwe ne ba faking details okay mumanya gaba abantu abasindikide sene ne bagena banka ndane bajja yo sente ezo era banka zonna ezitateeka liiso joji na security emala kusendeza aba customer bazo ffe tulina akakodi aka kukubiriza bantu na kutambuza bipande teri mwana yenna adeservinga kubibwa sente ze nga zibonaabonedde omanyi okukola mu buwalabu sente n'ozikola ne zituuka n'okusindikibwa ne zibbibwa wano omwana alwaniridde akasente ke bakabbire wano bakaliire wano tetugenda kukkiriza ffe gitubuulire yakubba ffe tutandikirewo okulabula abalala obutagikozesa ly'eddagala lyokka lye tulina ku banka ezo kati banka nazo zifeeyo okulaba nti abantu bano bye bakozesa babateeka ku cameras n'obutabeera na masimu kubanga amasimu ge babalekera ago ge babeerako nga tutuuse mu mabanka ge bakozesa okusindika details zina abantu ne bafiirwa akasente kaabo sente zibbibwa mu mabanka mabanka tezibbibwa wantu wonna zive weru bulungi tera ya sharinga information ne mufere munne ezo case tubadde nazo tubadde tulwanagana n'amabanka wano buuza manager wa finance trust mu kikubo twali naye meeting zimeka ku sente z'omwana ze babbira wale na tete bazibbira na tete ne bazisindika mu kikubo ze bazijirako okitegeera so emere eyo so tetusobola kukkiriza mbeera bwetyo buli banka yenna etalina liiso joji ku mbeera y'abantu baabwe
abakolawo kulaba nti tebatulugunya sente y'abantu okay. tuli ba kuzanjula eri banna Uganda n'okubakubiriza obutazikozesa okay. ensonga tugitegedde bulungi nnyo musobola okubeera nga muli Ken ku nsonga bezitambula omwana oyo songa tugirese nga tubesingira ku mwana oyo yabadde ali ku social media ng'ageza complainingira banki emu eyabadde erese obuzibu n'esente z'okubulankana.